yino Kisaka n'atagulo luzingo mpata ensoze enkulu kyawala katazizula katazinazo segulu ligamba nti enkuba bitonye bingi bikya serugattike yagatika baganda n'abagweri gwe oli wango n'atabuukira walungi buli webukira nti ebadde enkutte oli nkonge ya mukkubo anakwekonako yanagwanga oli mpulunguse yasimatuka mu lubengo lw'omulogo omuntu yenna tagenda kuloga ng'olina jjajja idimba adimbula ekitanasana mala kikokolemya nga weesibye ensiriba eno bw'otuuka mu buzibu kwatako ng'ogiwandako eddusu ng'ogimuwa kakati egwanga ku ttaka ogiteekako ebiragiro ereme kuwangaala bbanga ddene kubanga bw'eneewangaala ebbanga eddene kibi naye wano emala egwa nga eyonoonese ng'ate akomawo kaka nti tuzira gwe ddala ekikulowoozesa mu nsi nti waliwo amayembe kiki mwana nabo baagala bagezi naye nze ogamba nali nkirowoozezaako nga nina ensonga kwenyinza okugamba nti oba wegali oba tegaliiwo nga muga nti seba amayembe tikyemba nkakasa nti wegali ti kubanga googera ogatuma ne ganona emizimu gy'abalamu n'abafu kakati ekyokubiri kyali kibuuzo naga naye ddala singa amayembe gaali weegali kyegava googera nga tewali tawaaza kiki nakyo nga tokirowoozangako kwe kumubuuza nti sebo oyagala kuŋŋamba ki kwe kutandika okundayiza oba bayigira ku biro sebo nabo bakuba ebirayiro nga bino byemukuba mu ddiini abantu byebakuba mu ddiini abamu nga bawasa abamu mu kkooti nabo babalayiza ekirayiro ky'omusanya mu basamize tekizannya abalabi baffe abaagalwa tukomyewo mu kitundu kino nate nga twongerezaawe tukomye mu kitundu ekisoose sijja kiyita mboozi naye mu kuyigiriza kuno kubanga kuno kuzibula abantu maaso mu nzikiriza ez'obuwangwa ze twaweebwa kyetwayise traditional beliefs bwe tugamba traditional tutegeeza ekintu abantu kye bakwata nga enkola ono n'akikwata n'akirekera abaana ne bakikwata n'abazzukulu ne bakikwata nga bw'obabuuza lwaki mukikola balina kuwa nsonga emu yokka kubanga bakadde baffe baakitulaga emu ku bye twalagibwa mu nzikiriza yaffe ez'obuwangwa tukkiririza nnyo wano mu Buganda mu kusamira era omusomesa omu yagamba the witchcraft is the foreign man's religion nti obusamize byeddiini y'omuntu eyagwa mu kibi Adamu okuva lwe yonoona abantu baagwa mu kye tuyita ekibi baava mu kisa kya Katonda baayiga okusamira kuba kuwa manta Katonda n'okuteekawo enkola kati buli kika na buli ggwanga lirina enkola eyaalyo ne Buganda wano twalina enkola ey'okusamira okwaffe ng'Abazungu bwe balina okusamira okwabwe era nga ne Muzeyiruzira bwe yatulaze ne mu Isirayiri kabaka Akabu yasamira ne mukadde waffe Ibulayimu gye yava baali basamira nga basinza ebifaananyi era ebifaananyi bye mu kubisinza baali nga bakimanyi nti bikatonda era birina ku maanyi era babyeraliikirira baatuukanga n'okuwaayo n'abaana baabwe okutanga baleme kugwa mu kabenje so ne mu Buganda tulina enzikiriza ezisibukira ddala mu lubiri era ne bakabaka balimbwa nnyo era batya nnyo abasamize kubanga bakola ebintu ebitali bya bulijjo naye amagezi ago ge twagala okutunulira nti tusomye tulabye nti tewaliwo kitabo kyawandiikibwa ekitendeka abantu mu bigambo ebyo kuba byakyama n'ababibeeramu babeera mu kyama ne tuyiga okusamira etwogedde nga witchcraft tulina superstition tweraliikirira omuntu bw'aba agenda lugendo n'asanga embwa n'aganda ekisiraani kinzigide omukazi bw'amukeera neeraliikirira ekinaava ku mukazi okumukeera niye wabaayo abalogo kungwa abamu tubayita bafuusa naye ng'ayinza okukolakola obuntu bwe n'akukkiriza nti kyakoze kituufu ddala era amagezi go ne ganyogogera notoba nakutegeera katulese mukadde waffe Luzira ng'atuyitiddemu n'atunnyonnyola nkalinyeko n'atunnyonnyola engeri ye gye yagwa mu kitimba traditional beliefs taata alwadde bwe bagenze okumulagula abamugaye nti omukazi wo yakuloga omukazi n'amugoba kubanga yakkiriza ddala mu balaguzi kye bagamba akikkiririzaamu eddiini alina naye nakino akikkiririzaamu wayita emyaka nga olumbe terumutadde
niwajja omulaguzi omulala n'aga nti Lubaale yanyiiga mwetaaga okumusabira ne bakikkiriza era ne Luzira n'akikkiriza ne batandika okusamira kati katuwa emboozi ye engeri gyayingira mu kusamira n'ebye yazuulayo engeri naye gye yafuuka kabona ow'abasamize ne tutandika okweteekateeka okunoonya Lubaale kubanga banoonya munoonyi era omutendesi yajja ekyo bakikozesa ddala kigambo eky'okutendekebwa ng'era abantu bonna bemutendekebwa mu mirimu egy'enjawulo oba mu magezi ag'enjawulo omuntu akibeera kubanga atendekeddwa naffe twayingira mu kutendekebwa nze ne mwannyinaze ne tusamira bwe tumala okusamira waliwo omusomesa omukulu ayitibwa jjajja w'abaana mu ssabo nga bamaze okutukolako emikolo egyo bagyogerera ddala ne bakakasa nti bw'oba nga toliiko Lubaale ofa basala embuzi bw'oba osamidde Lubaale mukasa embuzi eba njeru bw'oba osamidde Kiwanuka basala ndiga kwegamba bw'oba osamidde Muwanga buli mbuzi buli Lubaale alina omusaayi gwe bakunywesa ogukakasa nti Lubaale akukutte onywa munywe nga mubisi akati nange nasamira naye nga bateekako ebigambo ebikanga ennyo ti omala tobaako Lubaale noonya omusaayi ogwo ojja kufa era kyekisookera ddala okulaga abantu bonna nti Lubaale akukutte so nga omusaayi tegutta mbuzi eyo omusaayi gw'embuzi tegutta muntu naye baba bakisuubira otyo era bagisalira mu mulyango gw'essabo gw'ogubuuka wekka omulala ne baguteeka mu kyenyi wano ng'akabonero ak'omusaalaba kaakati omulala ne baguteeka mu kibya n'ogunywa kaakati guno gwayiise wansi guno omujjwa yakokoola byonna yagujjawo gwonna omuntu omulala yenna alema ogugira ki ogubuuka ako akabonero bw'okayitako nga tofudde nga bakakasira nti Lubaale agize eki amukutte naye bw'oba bakimanyi nti tebijja kutta bakimanyi abaakiyiya edda anti osanga bisange nga bwe ŋŋambye omuntu agenda okusoma ate gwowo omusomesa amagezi omusomesa yakusomesa byotomanyi gwowuuna buwunyi ntera okukyogera nga nnanga kaakati nga omusaayi ngunywa ne byonna ebyagenderako nga bigwa abaga nti Lubaale amukutte akati oluvannyuma lw'ennaku nga tumaze okuyitamu ebyo byonna jjajja w'abaana oyo abatendeka abatwala mu kasiko twasamira babiri ne mwannyinaze mukulu wange abatwala mu kasiko ate okubongera ku ddaala ery'okumanya okwa bino bye mutuuseeko twatuuka eyo twagenda babiri fekka abaasamidde tutuuka eyo nga jjajja abuuza mwannyinaze ti owange Lubaale yakukutte nti yankutte tiyakutte atya tinawulidde obulamu bwonna bwonna nga buweddewo nti nange nga mpuliriza bye yayogera kaakati bw'amaliriza ekyo nange bw'ambuuza kye nayogera ekitaali kituufu kumuggwera naye amazima abasajja abo bagezigezi oba abakyala bw'aba nga akutendeka embuyaga yali ekunta nnyo emiti nga ginyeenya bitooke nga binyeenya kaakati we yatugambira nti embuyaga ezo muzira emiti mugiraba eginyeenya n'ebitooke kiki ekibinyeenya nti mpewo ezo empewo z'abajjajja bammwe nammwe ez'abanyenyezza wabula tezimalaawo bulamu n'osigala nti nga totegeera obeera otegeera naye nga empewo zo zigizeeki zikukutte era ezo ze tukolera emikolo nga bwe mwawulidde nga tuyimba kubanga tuyina n'oluyimba lutwayimbanga eri mu ssabo emizimu gyeyitira ttale jere naye giwulidde eŋŋoma ne gijja giigyo giwulidde giwulidde eŋŋoma ne gijja titemwawulidde bwe tugikoola yeye gyabanyenyeza newankubadde mwasigadde nga mulaba nga mutegeera naye ze empewo zamaze okubakwata era n'emikolo gyonna gye twakoze gyakakasizza ddala kubanga singa temwabaddeko mpewo ezo mwandifudde bufi nga munywedde omusaayi ogwo naye kaakati mukakase nga Lubaale abakutte kaakati naffe ne tulooka tuguma omwoyo tizeeza empewo ate bakolayo n'ekira nti ate tujja kujja tugiyingize mu nnyumba balina emikolo gye bakola okugiyingiza mu nnyumba omwo abasamidde okugijja ebweru emizimu gijje ate nga bataddewo n'ebiwongererwa kaakati bwe bosamidde mandwa y'akawumpuli waliwo ebigenderako byowonga engabo ebeeramu mu nnyumba bw'oba oli mwavu bakola kyayi ne bakiteeka mu nankani mu lumuli ne bakitimba mu mulyango bwe gye bayite engabo y'akawumpuli
bw'oba osamidde eddungu waliwo by'owonga, bw'oba osamidde mukasa by'owonga, bw'oba osamidde nabuzaana olina by'owonga, muwanga kwegamba kugenderako n'ebirala. Kiwanuka alina ennyondo, bwe bityo bwe bifaanana. Kale nno emikolo egyo gyonna baagitukolako, naye era lubaalo ono nga njagala okwogera nti sitaani amaanyi ge gonna n'obulimba bwe bwonna muntu yabumukolera, omuntu yatuukiriza emirimu gya sitaani gyonna. Sitaani tayinza kuva eri n'ayenda, sitaani tayinza kuva eri n'atta muntu, wabula abaddu be be bamukolera ebyo. Ebintu bye ne birooka bigira ki bituukirira. Kaakati era ffe twamukoleranga byonna. Gamba osamidde lubaale nabuzaana, mu nabuzaana bw'aba ayagala okulya gw'oli emmere siye ne bw'ogiteekaawo. Buli kyonna kyonna ekikolebwa gw'okikola, omuntu atendekeddwa. Kale nno bwe tuvaawo ne banonda nze nti okkirizibwa okulabika emmandu engeri gizaakukutte n'okulagula ojja kulagula. Kati ogenda ku leve endala. Ogenda ku leve endala kubanga nabyo byetaaga amagezi. Mwannyinaze teyali mulabalaba nnyo, era si buli musamize nti ayinza okulagula. Ekyo tekiriiyo. Ababoofu tebayinza kulagula, bino byetaagamu obukujjukujju obw'amagezi. Tekinologiya wamwe gyali eyo. Omulaguzi toyinza kulagula bantu ng'oli bwotyo, tekisoboka. Oteekwa okuba ng'olina amagezi. Kaakati nze bannonda ngende ntendekebwe nve ku ddaala lino, era batendeka muntu. Singa lubaale yali alina amagezi yandibadde akwekwatira bwekwatira, singa buli muntu gwayingiramu ageziwala bugeziwazi. Naye musamira emmandu emu oba ya mukasa, kubanga ze zisamirwa mu bika byonna. Naye bagenda ne bagaa nti lubaale maliba buli afuluma amwambala bubwe. Kaakati bagaa nti gwe mukasa bwakukwata akola bulala, ne bwakwata ono akola bulala, wetwasiriwalira. So nga amagezi singa ga lubaale buli gwayingiramu yalibadde alagula bulaguli, naye tekisoboka. Era nze nyinza okusamira mukasa nendagula, ate gwe n'osamira mukasa nga toyinza kulagula, kubanga amagezi gabeera mwani mu muntu akola ebyo. Kale bantendeka okulagula, kukubaganya nno birowoozo ekisinga okuba ekyamagezi, kubanga ekyamagezi ekiri mu kulagula kuvumbula muntu kimuleese. Ate mu ssabo toyinza kugendayo kukyala. Era bw'omulaba omanya nti alina ensonga egizeeki emuleese. Oteekwa okutandika okufumiitiriza okulowooza. Oba muvubuka, abavubuka ebizibu byabwe bw'abeera abasajja baagala ssente, baagala mirimu, baagala kukwana bakazi na kubaagala, naye okugaggawala kubali bubi. Ekyo kaakati bw'olina okulaba kiki ekyamugaana okugaggawala, kiki ekimuganya okufuna emikisa, kiki ekireese abakazi, ekiganya abakazi okumwagala. Naye osooka kuvumbula nsonga egizeeki emuleese. Naye ate mu kugivumbula ensimbi zino ze mukuba ze bakusomesa zo teziraba, tezitegeera na kutegeera, wabula bwajja ng'ozimuwa nti yogereramu ebikuleesa, yogera kyama. Kakati nga ozikuba bwoti mubanga abakubaganya ebirowoozo, gwe ng'otandika kumusoma kubanga muvubuka. Owange baaba ebintu byo nga bikyankalana, olwo okyusiza n'eddoboozi kubanga lubaala akyusa eddoboozi yenjawulo. Ebintu byo nga bikyankalana, ndaba ensimbi zonna zikuyita mu ngalo, buli kyofuna kyonna kigenda bugenzi. Nga waliwo ebigambo bino byendaba ebikusobyeko ennyo, tolina mukisa. Abakazi b'okwala ebintu byonna byonna tebitire n'abakago gonna. Kaakati mu ebyo ky'omanyi kyokkiriza tukuwa ebiragiro, ky'omanyi kyogira ki ky'otomanyi kigaana. Kaakati bw'ongolooka ovumbula nti siina mukisa, sebe kindeese nti sirina mukisa gwa ssente, emirimu gyonna ne ssente zonna nga bw'oyogedde jjajja bwe kiri kino nakirabye dda, naye nga gw'obimugambye. Kaakati awo bwe mmala okukuggukamu bwe ng'okakasiza nti jjajja yabirabye, awo nga ntandika kusala magezi ag'okuvuunusa ki ekizibu. Ate bano abasamize omukisa gwe balina, buli agenda okulagulwa alagulwa kyama. Bandibadde buli muntu yalabula dda munne, kubanga babbye bayitirivu, naye buli gwe babba asirika busirisi kubanga bikwasa ensonyi. Okwogera ndi banzibye, bantu bakunyoma n'okunyoma. Naye buli ajja kyama, buli ajja kyama, ate naffe kye tusinga okwagala. Omulya kyama oba biteredde oba tebiteredde, naye nga teri muswaki gugaba mukisa, teguliiwo. Era twabasalanga eddagala, n'aleeta essuuka enjeru n'omusala eddagala, n'alowooza nti bikola.
kale no bantendeka okulagula kukubaganya birowoozo kyekyokka. Okulagula kubaganya birowoozo. Kukubaganya birowoozo n'omuntu okumuvumbula. Kubanga omukisa omusamize gwalina bwo bomuvumbula nti mulwadde musajja mukulu kuba abasajja bakulu babeera balwadde. Emmandwa za kikazi ezanyinga. Omuzeeyo. Oba ddogo. Oba olina akuwalana. Ebyo. Kaakati bw'ovumbula nga waliwo amuwalana awo. Ate gw'ogamba bugambi. Ensimbi eno genda banga ekulembedde. Egamba ki? Nase ekulembedde nti Obuganda mirembe. Bwe tulaba ensimbi eno esulise omuntu ono akulya obubi. Abantu bayombagana ne bannaabwe. Era kye baba bagenda ne baga nti kamwa kabi kasasiro gange. Bw'oyogera obubi gwe mulogo. Alimala agenda eri omusamize nga wayogera bubi ekigambo ne kiyingira mu bwongo. Ono olwogera ekigambo ekyo wagati gundi yaŋŋamba bw'ati. Yaŋŋamba so yo namulabye edda. Yaŋŋamba alikiraba. Azanyira ku balala. Kaakati ebyo abantu abangi basinga okuyita eddogo. Omusamize talina kyalaba wabula ebigambo gwe wennyini gw'omuyamba nga mukubaganya ebirowoozo ku bigambo by'omanyi ku bizibu byo kiwedde. Ye omulimu gwe kutuuma bulwadde. Bw'alabye mu ndowooza yo. Ate tabulaba. Kaakati yagamba bw'ati. Omusamize yagamba tibaakuloga. Yannyonnyola nti mulina ekitambo ku kika. Yannyonnyola nti mulina lubaale yanyiiga. Mulina emizimu egyanyiiga. Ebyo oba sengaawo yakukolimira. Oba baakuyoola ettaka. Oba baakukola kino. Kwegamba omusamize yabikola byonna. Ebyo byakulagudde toteekwa kuba nti wabiraba. Wabula ye yabiraba wano. Ng'akebera. Gwe tobirabanga. Ono yabikubuulira. Tikyobudde osiraana. Buli kyokola kyonna kyonna tekiyinza kufuna mukisa. Kubanga baakuloga. Yinaakola nti weetaaga okwambulula. Oveeko ebisiraana. Abantu twabatwalanga eyo mu masaŋŋanziro oluusi ne weeyambula. Era abantu bangi basanze abasezi. Naye baba oluusi bagenze kubambulula. N'amuyita omusezi kubanga era olw'obuntu bw'ebaayo omuntu odduka ne weekweka. Ng'oli bwereere nga bwe wazaalibwa. Abalala baba bagenze kusimba ku malaalo ddagala kubanga nali alisimbako ng'ali bwereere. Kale nno kyekiba kibeera ekizibu emirimu gino gyonna abantu okugitegeera kubanga bagikuuma nga byakyama. Oli n'akulagira nti genda osimbe eddagala ku malaalo olisimbako ng'oli bwereere. Kaakati bwe waba akulaba awo ge malogo. Eyakyamye mu nsiko eyo okwetereeza mu ngeri eyagenze okwenda ali mu bitooke bw'akulaba ng'oyitawo nga gw'okola ekyo batwala kyamusezi. Bantendeka okukuba ensimbi okuyiga byonna ebizibu by'abantu endwadde zaabwe ebibateganya n'engeri gy'oyinza okubigonjoola kubanga era bw'omala okumunnyonnyola ekizibu kye ate oteekwa okubigonjoola. Oba ddogo okumugema baleme kuddayo kugira ki kumuloga. Tusimba emiwambo giyitibwa miwambo emiti oluusi tukuwa nsiriba. Ensiriba nno mulimu kaki. Tusala lulimi lwa nkoko obutiititi eddiba ly'empologoma osalako akantu katono abeere ng'empologoma. Amaliba g'empologoma gibiri mu katale eddiba lyengo n'olwala lwayo. Kwegamba ogenda osalako katono ng'osiba mu kabugo ng'aleeta enkoko gwe gy'onoolya n'abaana bo. Ebeera yalujjumba ng'ateeka okolima takuleetera akato. Kakati yeegabanako musaayi. Gwe ekikulu kugyogerera bigambo byokka bye bimukanga. Kubanga emmala ogisiba n'entandika ogyogera yiino kisaka n'antaggulo luzingo mpaata. Ensozi enkulu gyewola kataziwola katazinaazo. Seggulu ligamba nti enkuba bitonye bingi bikya. Serugattika yagattika Abaganda n'Abagweri. Gwe oli wango n'atabuukira walungi buli webuukira nti ebadde enkutte. Oli nkonge ya mu kkubo anakwekoonako yanaagwanga. Oli mpulunguse yasimatuka mu lubengo lw'omulogo. Omuntu yenna tagenda kuloga ng'olina jjajja idimba adimbula ekitannasa namala kikookolemya nga weesibye ensiriba eno. Bw'otuuka mu buzibu kwatako ng'ogiwandako eddusu ng'ogimuwa. Kakati egwanga ku ttaka ogiteekako ebiragiro ereme kuwangaala bbanga ddene kubanga bw'eneewangaala ebbanga eddene kibi naye wano emala egwa nga eyonoonese ng'ate akomawo. Kale nno natendekebwa ebigambo ebyo naye nga mmaze okutendekebwa ebyokusamira byonna ne ndowooza ku mayembe nenga nti naye amayembe goweeza. Emmemme yange yali yagala nnyo ebigambo eby'amazima.
kakati nali ndabye ku mayembe mu bakojjange genzaalibwa twagabeeramu ebbanga ddene ebigambo bino ebyobutasoma mwe twabeeranga era omuntu mwakulira bigambo bikulu nnyo bingira mu bulamu bwe tebimuvaamu okubimugyamu Katonda yekka. Amayembe twagalaba bagalawo oluggi ne bazikiza ettaala ne batukubira omwembe okwo bali abasajja bakubafu emboko naye nga toyinza kumanya ddala ddala nti muntu yagira ki yakikola kubanga sebuluki ye wali olabye ku lukiko lw'amayembe luzibu tetwogerera wano naye nga nange nabikoze nga nkugalidde mu nzikiza oga nti luzira alimba naye nabibeeramu ebbanga ddene kale nno emala okusamira kwe kujjukira ebigambo ebyo nti bye bisingako. Maama wange omuto yali alina ow'amayembe gwamanyi erudda ewaffe bayitayo tweyanze naga nti olowooza twandigenzeko eri oyo omulenzi oyo kuba gatera kukolebwa balenzi bato abalina amaanyi. Kaakati bwe tutuuka eri omulenzi oyo ng'azikiza ettaala ng'enkola yaabwe bweri ng'akola sineema oli yali agimanyi. Kakati nga tumwanjulira ensonga etulese ngaga nti gy'emirimu gyenkola wa nga tusalira ssente maama wange yali akyaliwo nga njagala byonna nno mbatiisa tibwe tutabikola nja kufa maama abikola kubanga omwana we ayinza okufa kuba byonna baali babikkiririzaamu. Akati ng'omulenzi agambira ddala nti ate ojja kugira ddala obeere wano akati ngende ewuwe olwo akupime alabe omulenzi ono alina amagezi omulenzi ono byalimu abyagala n'okuyiga byonna byonna kwegamba byetaaga amagezi ekyo kyo kituufu toyinza kukisuula muguluka. Omwami oyo namalayo kumpi mwaka mulamba nga ndi ew'omusamizi oyo ow'amayembe kutendekebwa amayembe. Kaakati gwe takulaga kyama mangu wabula gw'okola emirimu okuweereza busente bonna yabumalako. Nali ngenze n'akagaali kange ke nali nsigaza nakalimana mpamba mu mwaka 1955 nako yakantundako era nagenda okudda nga ndi bwereere byonna busente bonna yabutumala. Kaakati ekiseera ekyo kye namalayo n'akakasa omulenzi ono ayize byonna kubanga nali ngize ebyeddagala ebyokukola ki ebyo buli ngeri zonna okuyimba buli mukolo gwonna ogukolebwa mu bigambo by'amayembe ambiize naye nga naye togalabangako ndaba bino ate oyina byolaba obeera mu nzikiza olaba bulabi yegakola biki okwogera naye toyinza kumanya nti kyama ky'amayembe bugogera okusooka googerera ku mukeeka wansi ku ttaka eyo nayo nsonga nkulu nnyo eri ayogera oluusi googerera wano naye eri n'addamu n'agiraki n'ayogera oluusi googerera waggulu ku luggi. Kaakati nga kizibu nnyo okutegeera ebigambo by'amayembe. Kaakati ebbanga lyatuuka n'aga nti luzira kaakati ebigambo byo byonna birabika oyize wabula esigadde ebigambo bitonotono bye njagala okwanjulira. Ekisooka kwali kugulira amayembe emmotoka. Ndi mwavu omuzibu nyambala na mpale nnyimpi ng'aga nti amayembe geetaaga okugulira mu mmotoka. Gwe towulira wano bwe tusalira abantu ssente nga bagenda okunona emizimu gy'abalamu n'abafu bajjajja beetaaga amafuta okugateeka mu mmotoka mmotoka yaabwe balooke bagende banona omuzimu gw'abalamu n'abafu. Nakaaba ne mugaa nti jjajja ssebo ssente nga zimpweddeko bamusabisa embooko wajja wano okututunda olwo nno jjajja ayogera eri mu nzikizo ssebo sijjanga kubatunda naye ssente wayo eggaali akati eggaali era obwongo bwonna buba bufuba ne bw'osiriwalira eggaali ago ate yavaawo wayo eggaali mbu yegenda okugula mmotoka omusajja nga agireeta mu kabuga k'obulenzi awo yagitunda wayita ennaku aga nti amayembe gamaze okugula mu mmotoka. Googerera wali mu nzikiza kubanga toyinza kutegeera muntu nti syayogereramu kubanga eddoboozi alikwatira ddala nga ddala ery'amayembe naye yennyini ayogera eddoboozi eriri eryaluberera ddala. Kaakati ekyo bwe kyaggwa ekisigadde kugula mbooko eba ya nvubu okugula endege ennene ziba endege nga 8 zino ennene ennyo ziba endege 8 n'embugo olubugo lw'emutimba ku lukiiko lw'amayembe wano okuziyiza obutuli tuli ku mulyango n'omukeeka wano mu ddiiro bajjajja kwe bazannyira n'olubugo lw'osumika bye byokka. Kakati nga mbikola ng'aga nno kakati ekisigalidde kukutwala muki essanya baliyita ssanya essanya liringa zaaliro ebigambo byayo tebyogerebwa biba byakyamaanyi tebyogerebwa muntu yenna ebyo kasaba kutwala mu ssanya ebiriyo
tobitegeeza muntu yenna nga bw'otonyumya bigambo bibeera mu zzaaliro. Olunaku lwatuuka okugenda okundaga amayembe nga nkakasizza. Kakati lwatuuka ng'agamba nti kaakati Luzira iweeteketeke olwali nja kutwala okwata amayembe go. Batukanga nno nti okukwata amayembe ayita nsolo, ayita omusambwa, oba gujjidde mu nsolo, oba mu musota, oba mu ttimba. Naye bwe bimala bikulema okunyweza n'okukwata n'okumeggana nabyo, togenda kwogeza amayembe, ensimbi zo zonna koteya. Kaakati ndi muvubuka muto. Naye nalowooza nti oteekwa okunywera okulabika ng'olwana n'amayembe, omusamba gwonna simanyi kinajja. Naye kijja ng'ovumbagira nga buvumbagira. Naye kirungi twagenda budde misana. Twagenda n'embugo zaffe, n'endege, n'emikeeka, n'ebyonna ebikololo byekolwamayembe. Naye Senkulumandu babibwetu ate gendayo omuntu omulala. Twatuukeyo mu nsiko ng'alaba emiti ebiri bwe giti. Kaakati ng'atimbako olubugo, ng'ateekawo n'omukeeka wansi. Kubanga b'amayembe bateeka omukeeka wano wansi wano. Amayembe kwe gazanyira tekutuula muntu yenna, basuulako endege. Senkulumandu atuula ludda luli olw'omulyango. Akati bano abazze mu lukiiko ne balooka batuula eno, nange natuula sayidi eno, ye ng'atudde eri. Ninda kigenda kuddirira. Ensolo ngenda okumeggana naye. Ng'aga nti Luzira, lino ly'essanya. Nkulabye amayembe ogaagala, era ensimbi zo nnyingi zigenzewo. Naye njagala onziremu ebigambo bye ngenda okubuuza. Tulyoke tugende mu maaso. Ate ng'obeera muwulize nnyo. Ng'aga nti Luzira, ggwe ddala ekikulowoozesa mu nsi nti waliwo amayembe kiki? Mwana nabo baagala bagezi. Naye nze ogamba nali nkirowoozezaako nga nina ensonga kwenyinza okugamba nti oba wegali oba tegaliiwo. Nga muga nti ssebo amayembe tikyemba nkakasa nti weegali ti kubanga googera. Ogatuma ne ganona emizimu gy'abalamu n'abafu. Kakati ekyokubiri kyali kibuuzo. Olwaga naye ddala singa amayembe gaali weegali kye gava googera nga tewali tawaaza kiki? Nakyo nga tokirowoozangako. Kwe kumubuuza nti ssebo oyagala kuŋŋamba ki? Kwe kutandika okundayiza. Oba bayigira ku bino. Ssebo nabo bakuba ebirayiro nga bino bye mukuba mu ddiini, abantu bye bakuba mu ddiini, abamu nga bawasa, abamu mu kkooti. Nabo babalayiza. Ekirayiro ky'omusanya mu basamize tekizannya. Ng'aga nti munnaye nkulayiza. Wano we tuli waliwo empewo ezitulaba. Newankubadde toyinza kuziraba weeziri, zitambulira kuno ku mugongo na wano mu bbanga wonna. Bw'olyogera ebigambo bino ebyekyama engeri gye tuweereza empewo zino, zigenda kutta. Offe nga weewalukira. Ebigambo bino byakyama, tobitegeeza kitaawo, tobitegeeza nnyoko, tobitegeeza mukwano gw'enfiirabulago, newankubadde omwana gwe wazaala. Tewali muntu yenna gw'obitegeeza, wabula bikoma ku ggwe. Fa nabyo ababyagala bali binoona. Amayembe agoogera gokka tegaliiwo mu nsi. Akubuulira ekyama olwo. Ne mugandi kiti kyamayembe agoogera gokka tegaliiwo mu nsi. Ne mugandi ssebo oyagala kuŋŋamba ki? Kiki ekyogera? Naye ng'obwongo bwange bwatabuka nnyo mu kiseera ekyo okuwulira ebigambo bye yali ategeeza nga sinabaako nakimu, ate sikirowoozanga nako n'ebigambo bino byeyambuza. Tewali kye nali ndowoozeza ng'ensonga. N'aga nti ffe twogera kyoyogera otyo tukutandika okunjogereramu. Naye mbaako empewo. Waliwo ejjembe lyayitibwanga Lubowa. Nga tulitya ye ennaku zonna eri eddoboozi alikwatira ddala nga lyani? Lya Lubowa. Kaakati bw'akoona olugiba tu omuliro ne gumyansa. Ogwo omuliro gw'amayembe nagwo twali tetugumanyi. Tulaba omuliro gumyansa ng'emunyenye bweti ng'akwata endege wano naye nga tetumanyi nti muntu yazikwata. Kaakati nga lirooka lizina muyimba mukuba eŋŋoma muzina libuuka endege zikoona abantu. Embooka agikuba wano. Kaakati ne muga nti kiki ekikola ebyo nti nze mbikola. Otya eddoboozi oyogera otya? Alooka akwata endege wali ng'ayogera. Mirala nemutya abazzukulu. Nsanyusa okubalaba. Erinnya lyange nze Lubowa. Jjajja tusanyusa okulaba Saalongo weewaawo. Olumandu ayaniriza.
amakulu waliwo abantu bameka babiri ejjembe liri mu ddiiro mandu ali eri yayaniriza ejjembe baba munyimbire baba obanza kanayimbire kakati ayimba mbwe nga mulooka basaasanya bakuba enduulu bakuba engalo kakati muliro guno ogumyansa we mutunula enzikiza eba ekutte buli katuli konna konna bakaggalira teba bakatangaala konna jjajja wamyansiza we mutukula wamyansiza we mulaga nti alaze wano we mutunula jjajja oyo nti yerubowa Luwani mzinume, luwani mzinume kutanya, kutanya wezina kutanya, luwani mzinume, luwani mzinume. Eribo yebaza jjajja we balenyo sano wewe. Naye abeera mwangu nnyo kubanga afukamira wano ku kugulu okumu n'akusimba bw'ati kwegamba n'asobola okukutama n'okudda eno gy'agize. Bw'aba ayogeza ejjembe akutama wansi bw'aba agenda okwogera n'adda eno omumwa n'aguze n'ate tomanya kubanga mubeera munzikiza. Gwe n'olya nti ekyogedde kyogeredde wano n'omuntu omulala. Ko nze ayogerayo eddoboozi eddala. Waliwo Kidimbo adimbula ekitannasana mala kikokolimya. Oyo nga naye amutani. Nsanze okubalaba baabo. Erinnya lyange za Kidimbo. Olwo n'amala koona ku luzi. Ne muwulira jjajja ng'ayingire. N'alooka akwata endegerero. Nze Kidimbo adimbula ekitannasana mala kikokolimya. Muli mutya abazzukulu? Nkyaliwo baaba. Nsanze okubalaba. Nze adimbula ekitannasana. Era tujja kwambalagana bukanzu essuuka ewenjuka. Kakati olwo olagenda waliwo ateekateeka olukiiko oyo jjajja yasikaali kakati ye bw'ako n'olugi bw'ayingira agukira ku mbooko embooko eno n'alooka agikuba ku mukeeka embooko 10 mutaye ye jjajja Saalongo tuula olamule mukama nga ab'olukiiko bonna bateredde bulungi tewali asitamye kukanga batudde mu ttabo otyo ate otiira ddala kati abadde basemberedde omukeeka bano bonna buli muntu aba yeyongerawa emabega oyo naye ali awo mulimu amakyala kakati oyo jjajja omukyala bw'aba yazze mirala muli mutya erinnya lyange nze Nambaga sayinza okubalabula era ayimbanga Nambaga mama nkuna bukuyi Nambaga nkuna bukuyi jjajja nsanyusa okulaba omusajja ne mugana edda tewali mayembe googera kya mayembe singa gaali weegali singa googera ettabaazi eyaka nga kaleediyo enne eriyo abagamba nti baali bagalabyeko emisana nga era babeera mu nzikiza teriiryo okuggyako balina ennaku zino baali bawayalinze endeku ateekayo omuzindaalo eri wansi n'abikkako ekibugo n'ayogerera eri kwegamba wano ne mulaba ekibugo nga kigira mwe muli eddoboozi naye nga waliwo waaya munda baataddeyo akazindaalo bateekamu munda muno n'abikka bulungi olugo waaya ne ziyite tekinologiya bamukozesa ate kaakati nnyo kati bagezi nnyo ba kitalo balina amagezi googereka kati olabisebo bagezi nnyo era kati okulagula kulina ku ssimu ono akututteyo yamukubira essimu tyo yajja yesebina nti ogenda okutuuka wali ejjembe likuyita n'erinnya naffe twabayitanga amannya ne mmala mpulira ng'oyita muno nga muzze babiri erinnya oludda mu nzikiza yenyinya kwentookera ng'olyaga nti bannange nti ejjembe alabira ddala tuddeyo wabadde wali akubye embooko kaakati akunnyonnyola nga nnyonnyola byonna ire neewuunya kaakati ekyandika omutima ennyo omuliro ogumyansa ne mugaa nti ssebo nti ogaye nti amayembe tegaliyo naye kiki ekyaka mu nzikiza kubanga nako kabonera kakasiza dda nti muliro gwa mayembe kubanga kwali kutendekebwa so n'obuyinja ntera okubeera nabwo si bwa magezi nnyo wabula enjawulo yaabwo buteeka okuba nga meeru nnyo yekyekika kino ogalayo naye gateeka okuba kika kino kakati yo w'amayembe kyakola nga bwe nage nti atendekebwa gabeera abiri bwegati ogalayo eryange lyagola nte abatanda laba namunyanyimbe kati bwe libeera mu nzikiza eryange lyagola nte abatanda ejjembe Nambaga jjembe walalaala ejjembe kuvaako obumyansi alyo lyennyini nga lyakola ejjembe lyagola nte abatanda laba namunyanyimbe kaakati wano engalo bbiri ze zikwata ekinywa ky'endege omuliro guno bwe gwakira ku ndege oyinza okulaba nya era odduka n'okudduka kubanga toyinza kumanya nti omuliro guno amayinja gano kwegagirayo
oyinza gekakola obusaza bwoti anti koosi ate sinza gakuwa n'ogakola ne gatagwa bwoti ate kisoboka n'ogakola otyo kakati ozanyira ddala bungi bwoti toyinza kutegeera ne mugaa nti mayinja gano ntigegano nenewunya ne mugaa nti osimbula otya eddagala kubanga omwami oyo yakulagulanga nti baakuloga n'ajja asimbula eddagala misana tuku ate asooka nakulikaabiza mu ttaka ng'otunula bwoti abantu balina amaaso naye galaba mmere kaakati kuba nkwali kusoma bannaye njogera bino si kuba nti nsabula emirimu gyammwe naye kigambo kya nnaku nnyo ekyabantu okukyamula obutamunzikiza mwoyo gwa ttima mubi nnyo n'obba banno obubbi obutayogerekeka kaakati bino byengenda okusimbula ennaku zino mbiraba ku tivi abadde ajja nabyo omulaguzi yenyini ajja nabyo kaakati ffe kye twakolanga nga tumaze okuvumbula nga ayita omuzimu gw'oli eyakuloga kubanga bw'amala okuvumbula wano nti waliwo omulogo ayita omuzimu gw'oli ate kino kituuka kasooka kulagula misana n'amala okuyiga byonna kaakati agenda okutuusa eno ku lukiiko lw'amayembe nga byonna yabitegedde dda era olukiiko lw'amayembe bakusindikayo busindisi bayita oli eyakuloga gwe baalabye emisana naye tamuyita nakumuyita taliiyo teri muzimu gutambulira mu bbanga watali muntu ne guyinza okwogera ekyo tekiriiyo omuntu yekka yavaamu eddoboozi eriyinza okwogera kale nno byonna twabikolanga tuli batendeka obudde tetulina naye nga amaze okuyita omuzimu ate yennyini yabeera era mu nzikiza naye nga waliwo akakodyo kootoyinza kuvumbula kubanga bwe yakutwalanga nga ozze nga mutegedde nti ogenda kuyita mbwa yagwenya ye yakuloga kankuwa ekyokulabirako mu ngeri nyingi akutwala mu masaŋŋanzira y'ono ow'amayembe ng'agenda okuyita omuzimu kakati akuteeka emmwanyi bbiri mukono ogwa ddyo n'ogwa kkono n'otuuka wali ogenda owaabira omuzimu n'okulagirira amayembe okumunona ako ke kakodyo we tufunira amannya g'oli gwe tugenda okugira ki okuyita kati bw'otuuka awo ng'aga nti yogera amannya g'oli g'ogenda okuyita ali ku kyalo ki ali ku kyalo kyambizi kiri ludda wa kiri kya Ddondo mu kitundu bwekiti oti amaka go gamanyi essebo kakati amakalagirira bulungi amayembe ennyumba ya nsona ya bbaati amayembe ono yagalagirira go galagirira wa ng'akulagirira efumbiro litondere bweti waliwo omuyembe awaka mubiri aba babiri erinnya yaani yembwa yagwenya katugambe nga oba mbizi ya kitogo kakati olwo obwongo bwonga bukwata erinnya eryo lyayozedde bano abasigadde eka tebamanya bye mwogedde eri nga muga nti kale muwaabire yiwawo ensimbi zino nemwanyi nti mpawabidde omwami oba ekiriggwajjo bamundeetere ssebo jjajja Ssaalongo ajaawuzanganye nange ambuulire endoga gye yandoga akati nga mukomawo mu ssabo bwe mudda nga mugera ekiseera ze ssente ziri z'osasula bajjajja bavuga mmotoka okunona omuzimu esente zewasasudde era okunona omuzimu galina emmotoka ogalagirira n'olugendo osasula ssente okusinziira ku lugendo bweba Masaka osasula nnyingi kisinziira ku mayiro bamala akati nga mudda mu ddiiro olwo ggwe agenda okuyita omuzimu gwe baloga bw'otuula wano mu ddiiro ku mukeeka nga bakuwa ebiragiro tewenyeenya tereera bulungi omuzimu nga bagulese guyinza okutugira wano yogera ebigambo bulungi nnyo bye weetaaga okumubuuza byonna akulagirye n'engeri gye yagira ki gye yakulogamu ye naye tomuvuma bw'onoomuvuma omuzimu guyinza okutabukira wano nga tumuwa n'ekinywa ky'endege nti kikwate bajjajja bangu okuyamba mangu bw'oba nga waliwo obuzibu